Bino, mpojo kola emirimu ori kubino, bino yukumari dobu de ori kubino. Obusiru kwa kitao, bino bikera kuyambachi bino yoko. Mami mas. Bino. Bino. Yusi. Murengere no, mweye mora. Banya. Chawe. Chawe. Sala ku, ijaha amasasa ambu. Nancha, sagala kuntabula. Chairman si ya kumpasiza. Masikiza government si zagala makagange. Enze nazi kuna. Nzatogana kunzi tanga ndaba. Nakumbira waka, ne tubera wo, tukoze masikiza fe, katugoyagala gendo oleto urwadde. Obulete efa wadde fe. Nda, abantu wadde masiki kwambala si burwadde. Kamwete so bwa chitunga tachifunamu. Nedda. Wakugunda jakunde tyo buzivu. Nkawo tugende waka. Ah, okay. What you want, Archie? I'm going to go to the house. Murabe nkugambye ezo ze maski entufu dale zino kumutindo ziteke ku kwambala nti China ya wayita United States of America never wa maski ngazili mu buka kati bakunkumuka nga ntula wabijja wa ku media ebya ku media kankubulire ebya bintu bya social media birimba okimanyi nti naye wano oyinza okuwandikwako ku social media nti abantu 10 bafudde e Kampala COVID-19 akirabye n'alowooza kituufu ebintu bya social media bya bulimba era bw'oba oyagala ofuna amawulire amatuufu era osigale ng'oli mulamu embeera ya COVID-19 ereme kukuyisa bubi wuliriza amawulire wuliriza ebiragiro byonna ebiba mu gavumenti nze ndeke byendabako mpulire bino bye tuwulira buwulizi zino masiki z'oyogera zakoleddwa abakugu Ateba feba wano mu Uganda bito factory za feza wano mu Uganda Nigeria ne factory ndala mpitirivu nyo za wano mu Uganda zeza ko ze maska za wano patatira maski za bache ino mwa a no Uganda kula akulanye era le ko muchala agera chime maski wa chia person ate naye munyini na bana mugende kubanga za bwelele muzifune nange ngenze kufuna ndala tugende ziwa